Banje kumwe mwebuza waliyo family planning eri nacho eyekiddugavu nga gama zimasiku mirampeke siku kuba mpiso siku yingizayo kaweta wansi mwana wa mama mu bukyalabo nezi yizo okubeera gama zimango ofuna olubuto. Answer eri yes. Mwana wa mama waliyo family planning eri nacho ngabuweke oina kubumira bumizi obanga seed oina kumira bumizi seed ezo kebayita akasoga soga akanjule mwana wa mama amanya bavita Dr. Kansolero de Magezi ngenda kunyonyola family planning inengeri jogendo juko zisamu kubira gama zimanga wezi yiza okufuna embuto zote tegetegede oba okubira ngosobola okuwa gap mu bana bozala mwana wa mama. Mwana wa mama manya bapita Dr. Kansolero de Magezi musibye mutabatabane bange ne bawala bange wamone bazukuru bange mwana wa mama mbebaza okumfollowinga era mbebaza okusubscribinga channel yange era nga ubo jiwadde ekigalo no subscribinga obonzi za mu amanyi ekyo kulala tandika okubeera gama zimanga o sharinga video yeno ku social media zonna oba ku WhatsApp oba kubira munno gama zimo mugambe todda mukumira mpeke kansi wayatuwadde family planning ye ganda mwana wa mama abengere nga gama zima asobola okubeeranga na ye abeera ku mutimbagano nabeeranga gama zima ali RF atecho okulalanga tafunye buzibu na yenga mwana wa mama nzize kumulama gwokubera nga kusomesa family planning yekidugavu mukusokera dala gama zima gwobera nga ogenda kumira family planning yekidugavu teina side effect teina chichi baka itaka soga soga akanjule nga ngwengendo kunyonyola mwana wa mama nkozesa yako okubera gama zima nga wetangira okufuna embuto zote tegekedde na yena awe ali ku family planning yomuzungu oba family planning yempiso oba yempeke mazima ngenda soka nkuwe muko akalowoza akatono mukutandikira ddala mwana wa mama ngatona bagenda ku family planning gamazima soko olabe omusawo gamazima wogenda onola bomusawo nga igwe mugambe akujeko omusayi oba kukebere blood gundi akukebere blood type ya blood joina mwana wa mama amanyeti no gamazima oli mu blood weight oba oli mu type ya blood weight wana malo okutegera gamazima omusayi gwo ambula gotya guli mochikachi gamazima atandiko kubiranga akulondera uwo nchidamu abirenga kulondera uwo family planning jono belango sobolo okukozesa naye abasinga kumwe mugena ne mwerondera family planning ze mukozesa olina gama anze njagala kaweta olina gamba anze njagala kunkuba mpiso olina gamba anze njagala kunteka mugo kano kaweta ka once gamazima tichiba kirunje kubiranga werondera uwo family planning omosawo yinyini ya ino kulondera uwo family planning eye kizungu olwensonga ayino kumanya blood type ya yomosayi go gamazima nakulondera family planning entufu etagenda kukosa yele yensonga lwachi mugena ne mumira family planning ezo gamazima no dingana mu nsonga nogeja nobiranga gamazima kana akokulya kebali akakafu wena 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 gamazima nogeja amamburu gagonna gonna matama gamazima ne gabireri wena ngato chafani kikika kuko yali modo gamazima ngato chasobola kubera modo olwensonga welondera wo family planning nga gwo muntu atenga tachiba kirunje kwelondera wo family planning ogena ne bakola ko test na malo kukula kwa testi, babirenga bakulondera family planning josobolo kukozesa. Na yenga nzize kumula mwana wa mama. Ngenda kusomesa engeri josobolo okozesa akasoga soga akanjule kano kenyini kenyini akali kuscreen. Otia. Ogenda funa akasoga soga akanjure ngera uokalaba ni meki nga shubwa tino gama zimatekati nge empeke teri yuko chituli inechimu owa teri yuko kuraka yona yona. Empeke zino ogenda kumira empeke bili njidamu wofuna akasoga soka kanjule omuzungu chaita castor seed mwana wa mama ogenda kufuna akasoga soga kanjule omuzungu chaita castor seed walione castor oil mwana wa mama ofunemu empeke bili womalofune empeke bili itugeze bobera ngozimize nga mosanvu nchidamu bobango zimisenga mosanvu making a sure tino uomwezi ogudda ku ero miranga mosanvu
N'omwezi ogudako ero miranga musanvu bobanga ozimizenga 10 oyina okumakinga sure ne kikubera mu bwongo tinonga buli 10 nino okumira empeke za castor seed obaka soga soga akanjule nga wenka kulaga mwana wa mama okubera nga gamazi makakolera muri mwaka tono muri mwana akanene iranga wobulaba buli nabu mixing ze nenga muri mwaka tono muri mwana akanene obusoga soga obaka soga soga akanjula ako oyina okumakinga sure tinno munga tonna bakamira oyina okusooka okwetegereza bonmalo okwetegereza n'ogamba gamazima kana akasoga soga tekaliko kuraka tekaliko kituli kagenda kukolera bulungi naye bw'obanga okamira kamizise amazzi agabuguma oba amazzi agocha obere ngo okanywesa amazzi agocha oba agabuguma ekyokulala bw'obera nga tofunye kasoga soga akanjule osobola okuddira n'obera nga ofuno yokasta oil oyokasta oil obongo mufunyi osobola okubera nga omutekamu otuzzi otubuguma tutono noberango omunywanywa ko buli runako naye asobola okuleetera okubeera gamazima nga okola ki nga tofuna mbuto zerute yagalide ebisere bisinga mwe abantu abenonera family planning gamazima ne weronderera family planning eno gati no nze ngenda kozesa kaweta mwana wa mama mfuna ebizibu bingi muddingana mu nsonga gamazima ne waite nako 5 oba wiki emu gamazima nodda mu nsonga ate ekyokulala akakaweta kayina obuzibu bungi kasta okateeka yo bagwe nokeronderera nga gwo omuntu ogenda okomekereza nga wekabera kasese tuse njidamu nofuna omukiso mubi ne kabira nga kasese tuse ogenda kufuna olubuto ate wono ofuna olubuto gamiki no gamazima tini naye akaweta ate ataka weta kakozechi ate akaweta chivudde ko choko biranga gamazima nkozechi mfunya olubuto akaweta kabaka asese tuka kiba beta okubera nga ogena uwo musa ugwa kozisa akaweta ka wansi nogena ne bakukebera buluvanyuma lwa miezi 3 oba luvanyuma lwa miezi 2 oba gumune bakakebera oba kachali mu position ekyokulala akaweta kano kaina disadvantage nene inyo kubawe kabera kamazima nga kaluddemu nga gwo omuntu nga tomusayi gupampinga nnyo kubajjukira mukukaletera okubeera nga omusayi tegutambula bulungi ne kabeerawo nga kakwase obanga omufubo nfunye bulungi so kasobola okuleetera omuntu okubeera nga omusayi gukwata n'obeera nga omusayi tegukyatambula bulungi n'ofuna akyataaka ogenda okukomekereza ng'ofudde kati so kiba beta okubeera nga gamazima afazaali odda ku nnakyo n'odda ku family planning eri nnakyo gamazima etagenda kuwa stress nga gwe omuntu funa akakasoga soga akanjule nchidamu akasuga soga akanjula ketegereze bulungi mama na masa manji ekyokulala obera nga oli musajja osobola okanoonyeza mukazi wo gamazima n'ava ku ezo family planning ezaki ez'ekizungu n'abanga ava ku ezo family planning ez'ekizungu zine family planning ez'ekiganda gamazima zikola nnyo bobera nga oyagala okukanoonyerezaako bakayita ka castor seed geno nonye castor seed wononye castor seed ogenda kubeera nga okategeera emigaso yako n'engeri gy'osobola okukamera mwana w'omama bakayita akasoga soga akanjule mwana w'omama ntunda eddagala ly'amanyiga ekisajja ntunda eddagala ly'amazike ekikyala eddagala ly'amazike ekikyala nabagamba tini no ntunda munyarwanda ebeera erina okubeera nga gamazima ekola ps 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 ntunda eddagala erisika ebigaga eddagala ly'okuweebwa ekyogo ky'emikisa ekyogo ky'okweyambulula eddagala ly'amabeere mwana wa mama ntunda eddagala lya kabina ntunda eddagala ly'emikisa ntunda eddagala lizawe bere ntunda eddagala erijja kumugaba ntunda eddagala eritereza face ntunda bedroom issues zonna zonna omusajja njagala gamazima njagala okwekutwa omusajja abuuka buuka gamazima sifumbirwa nze nabaki eddagala lyonna nditundibwa nsangibwa kitende ku lugudo lw'entebe.